Kati kino nkikubuulirira wano, nali nagaana obbireeta wano, naye kati sikyalina kyenfiirwa, kambyogere nga bwe birina okubeera. Nga bamaze okuzaayo omwana ne bakuba ebifaananyi, balina enso. Jjukira omwana bagamba yali yeetugidde nga alina obutanda busatu. Muyinga akimanyi nti obutanda busatu baabuggyawo. Okitegeera? Abaana bano bwe bamala obbajjamu ne basala obutanda ne batukuba ebifaananyi, naye balina kye beerabirayo. Era ekitukubya mu poliisi ebituli, era nga mbibagambye bo bakole okunoonyereza ku bantu baabwe bennyini nga seetiiridde. Yes. So kaakati nga tuvudde ku binaava mu kunoonyerezebwa mu maaso awo, kaseera kano yo poliisi egamba ki? Eyogera ki ku lipooti eddwaliro lye lyakola, era yeebawa lipooti ki okusinziira ku nfa y'omwana? Kati nkugamba nga tugenze e Mukono ku poliisi, kubanga baali bagamba baagala kumanya bazadde baabwe boogera ki, okutuuka nga kasasiro yekka bwe balaga, nga balaga ebifaananyi bo bye baalaga. Nkugambye baamuzaayo bo bakuba ebifaananyi bagatte omulimu gwabwe. Kati ensobi nze gye ndabawo, era wano wenteekera question mark ku poliisi, baamala baakuba ebifaananyi, surroundings ne balimu zikwata nti kale omwana omukubi yamukuba nga ali waggulu n'amukubako n'ebigere. Kati bwe yamala nga tubuuza ebibuuzo bino ebyali ku social media ebyasooka, nga mbuuza nti mu dormitory temwalimu baana balala, omanyi kye baakola? Poliisi yaddayo ku ssomero n'ekwata obutanda n'eggyako emifaliso n'ekuba ebitanda ebikalu nti abaana baalimu bana mu dormitory. Era abaana bano mbu bana, dormitory egendamu abaana 100 plus. Mbu mu cubiko ya Shama mwalimu abaana abagisulamu baali bana, nga Shama yewookuna. Kakati bano abasatu mbuuza bwe baba nga bandibadde ba suspect, mwali muwuliddeyo nti poliisi yakwata ba suspect bano ne bakola statement? Ekibuuzo nkibaddizaayo, ani atamanyi omwana waffe Shama yagenda okuva ewaka, yaddukanye agende ku ssomero akwate obutanda kubanga esseeta waliyo omujjuzo mungi, era n'agenda n'atuuka ku ssomero n'akwata obutanda nga bugenda kuggwawo. Essaawa eno batugamba mu dormitory tewali wakubuuza mulala yalaba nfa ya Shama, kubanga eri obutanda obulala bwali bukalu ng'abaana abalala tebannadda. Ate mu the same statement ne bagamba nti omwana eyalaba Shama nti yeetuze yajja okubanga azze kubikula keesi ye kunona mupaasi agende agolole. Mbu yagenda okuwulira ebigere nga bimulinnyeeko n'agamba Shama tonninnya. Eyo ye statement y'essomero gye ligaba. Mbu n'amugamba mbu tonninnya, mbu agenda okutunula waggulu nga Shama yeetuze, mbu era n'awoggana. Okitegeera? Kati nze mbuuza omwana wa poliisi yamuggyako statement. Ekyo saagala nkulimbe nti nakimanya nako. Kati wulira wano wembuuliza. Essomero omwana yagamba mbu eno ekyamuteresaayo keesi, dormitory yaabwe eri gye yava yali ejjudde nnyo abaana nga tebalina na space we batereka ki keesi, kyokka ng'ate ne baleeta eno mu space enkalu n'aterekayo keesi.